Bagala bukulembeze bekweka kabaka, wekweka kabaka kati gwe bakuzaala mu kitundu teri kabaka. Abo abantu bangeri ki abekweka kabaka? Butiitiizi bwangeri ki? Ki ekigenda okukulya? Otidde okutabaala gwasigadde kakinakulekawo. Awo nno twagala abakulembeze mu Buganda, oba oli munnabyabufuzi, oba oli mukulembeze wa ddiini, oba oli mukulembeze wa kikula ki, teweekomomma nsonga za bwakabaka, yimirira ne kabakawo ekiba kibe. Muyonje ebifo mwe mukolera. Nze neewuunya omuntu ng'alina ekizimbe eky'amaduka kiriko emizigo ena mu luggya lwakyo nfuufu njereere, mutunulaawo mu nnyendo wonna. Lwaki? Saagala nakulinda meeya, gwe nannyini kizimbe kola olujja olwo, teekamu gomamu enfuufu. Mbadde nzija mpisaawo biseera by'emaduuka gonna emizigo ena, oba buli muzigo gwa sente mmeka mmeka, oba mitwalo nga 30 oba 20, kale ne bwe gibeera 20 ng'ofuna 800,000, akasawo ka samenti ka 30,000. Kiki ekigaana okuteeka obujjo mu lujja awo dduuka wokolera abantu we bakolera, tobajjako sente n'ebipipa bwe muteeka kasasiro? Kasasiro oyo abagasa ki mwe bannabubi? Ndabye ebiveeraveera awo wonna wonna mu maduuka w'empise, ebyo ebiveera ebuddu babirya. Lwaki timubiteeka mu bipipa? Munkubire engalo oba njogera bulungi, mukube engalo zivuge. Twagala bujama, tetwagala bujama. Obuligoligo obw'engeri ng'eyo tebutuukana na mbeera mwe tuli. Olina ekizimbe ky'amaduuka kiriko emizigo ena, olujja lwa ttaka, lwaki? Obusibo bayite obuligo.